Ani ampita. Sandi agadde mwana n'omu asumbu wakuba obudde bwennina butini ddala muŋŋenderere. Ate zino essaawa ze bwe mmala okwambala n'enfuluma eno mu kisenge tebayampita taata Ttendo mumanyiira nnyo. Ŋŋenda kweyiiya. Ŋŋenda kuyiiya sijja kufa bwavu. Wabaawo omwana n'omu agezaawo n'ammanyiira nti ate taata Ttendo kenfuluma muve ewaawo. Mulembe gwa kuyiiya abakyala mutujogedde ebbanga ddene kino nange sijja kiguminkiriza mwambadde empale zaffe mwambadde kkooti zaffe musigadde kusiba ttaayi lwaki kaakano lwaki ffe tetwambala ku ngoye zaffe nange kandiwaleo ndabe nfuniramuwa maama Ttendo n'agenda okuva gye yagenda okwabya olumbe nga ntegedde ekyama ekiri mu ggomesi era nabo kye banoonya mu zaffe sijja kukkiriza ebyo bannange halamuwala mayini muveewo sisanga omwana awo n'omu kiri haramu haramayini kozi gundi beera awo njagala onnongooseeko ku mimwa gino mulina bwe mubukolamuuko awo anna taata Ttendo sigenda kufiira mu bwavu ndayira katula sigala nze ŋŋenda nze ŋŋende nga nzaani nakirijja baba ntaalu nnyo sijja kukola ŋŋende nga nzaani nakalyangu ng'ate baba babbi kaŋŋende nga nze namagwatala lyo teryakolanga ku mulembe guli ogwagwa kaŋŋende nga nze nasimbwa ŋŋenda genda nze nasimbwa kali katulabe ntuuse nno wendaga anti munaye kaakati nina okuwooma n'omusajja atonyawo wanyisewo njebale kaesewo ne maama naafukamira ntya no mubantu era ddesewo jebale nze nambwayo ŋŋambye nasimbwa ŋŋenda obyerabirira awo naye kaŋŋende nze nja kukola kyensobola bo bwe baba betegekera empale zaffe nga bazambala betegekera esaati nga bazambala betegekera ekkooti n'enkofiira bazambala nze ŋŋenda genda ekijja kidde ayizulu naye mu kkubo tebampita katula nze nasimbwa.